chikubulidi. Watumalidi ya insonga zona. Omuntu wa planning gira. Nziza kochi. Omaka kutanise. Ngenda chikolinta. Omaka kwedeko. Yenko linta. Luwacho suru. Chachi kusuzu wango. Kuna denga rose form. Uwebali. Ononya balongo. Bakubuze. Chama chiri mu rose form. Rose form. Abana bakolo mufali. So. Wona. Ate wona wole. Gukusanga wo. Oya galachi. Mwana mwenzo. Zara bora boka. Oya gara musika. Omwana omusoge na muzaida kumufali sogu ogwa rose form. Bako lwo mufali sogu. Oyagala gwa round. Oyagala. Kwegam. Guno ogwa bulijjo. Oyagala munene. Oyagala medium. Oyagala gusembayo. Oyagala gwa mwana. Gwa jajja. Gwa mama. Gwa senga. Oba gugwo. Rose form. Nkusaba ekintu kimu. Nze Stecia Mayanja. Sisula kumufali sumala. Ate ngoyagala bakusalireko. Kube simu. Obagambe nti. Hajjati Farida Stecia Mayanja. Mumani. Yatulagiri. Na tugamba. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Subscribe. Ring the bell. Buru shteka yo sobolo kumanya. Thank you.
Ya Rabbi Hajjati. Oyitaba muyitabye oluwoza nti dwaliro liryo. Kwagamba ojja kutuuka eri abasirikale tuddemu kwezi oba nabo ekintu kitwaligezi ne tumala nga ng'obudde bw'okulaba olwati tebunaggwayo naye naawe olimba weekunya nnyo etwaliro si lyaffe lwaki bikiriyambadde bino lwaki tuyambadde kanzu nawe tonkalubirira na kanzu esaati kimala emijja kumala tokondeekanzu yogireka esijja jyambala tugenda kusaalirira nsaalirire nga ndi mu kanzu mbadde nga mbadde n'okulwayo olude ate era tudde ku kyekkanzu ate ogira eti singolole ate omala okugolola nakyo kyetukereyedda zesaagala bintu ekintu ekijja okuntamyako Hajjati ebintu ebirala byonaobikola bingi naye Hajjati munange mukwa weekunya ekufire wana Hajjati naye Hajji gwegalibeerawo nze mba nakutegeseredda nentegeka engoye ate gwe n'oyambala byosanze nimbadde ninakudda ate mundagwamunda tokunya mpozera gwegwe bantu ntereza omuntu omutwala sipi olina olulembe bannange simana kati nno siraba atitaggalewo eno siraba tetuliyo fe tugenze siraba jangu kalewo wano nti tetuliwo ne bannange Hajji oliyimba nawe okandi okwamala ekanzu ekanzu naye ngende nga nsayirira bwe ntigandi bukanzu ekyo nekigano nolemba ogisiba bulungi amapeesa sijja kulimba nalabidde ddala nga mapeesa gwenanga wallahi nalowooleze nawuliridde ddala nga agira banna ebintu ebimu olina engeri gy'obikolamu naawe kakati mbadde wamba ti nagulanga tokwewonya mabu nene notulisibire ddala obeerengaya kati ati olwekyaŋŋanya okwambala ekanzu kiba kiki Hajjati kiki disumulu diriwa gwewanisa ensingo kati gwolowooza tulaba naye era kyenkana ninga ali mukanzu mapeesa wonna wenna ogasibye kino kimanye akusale nga tubawewonya maggwa eno ndabirwamu yange Hajjati nawe mbeere nga ntuyiddengaayambadde ettaayi kati ekyanzi kyesizzamu abaona oba oli musajja wa buvunaanyi ekyaŋŋanya okwambala ekanzu Hajjati naawe olimba kati olwo lwaki siraba jangu naawe obulalewo kati nandizeeyo nenyamba lyaddalamu ekanzu kikyali twa tolisima ati ayambalidde ddala mu kanzu z'ensimbi Hajjati naawe olimba mulimu ebintu byonkozesa ate nenva wembadde nkyagali kati gwetolanga oteredde awnekifuba ekifuba okitambuliza wekimukubiraga obufumbo bwanti bwoli omulage alinako akatyabye n'okanoko kati nange ekyo nandibadde nakiragye edda naye obwedde oli kunze gwe totereera kyo gwetokimanyiti olugoye oluddugafu lukwata jyo buli kanu Hey,
Listen to this one. Since the year they saw me.